Omutemu Museveni gwe yadde asindise okukuba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine essasi ate munnange yakwatiddwa ku kamera era baamwogezezza ebigambo. Waddewo omusajja onnaku olweggulo nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ava mu bitundu eby'ekibuga okujjukira mukwano gwaffe muganda waffe mulwanyi munnaffe Lizzie Nabukenya. Omusajja yavuddeyo ng'ayagala okuba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine essasi wabula mukwano gwange muganda wange. Omutemu ono tetwasoose muwa budde naye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine avuddeyo leero n'amwasanguza. Manyi bano bakola ebintu nga balowooza munnange bo be bategeera, nga balowooza munnange ensi tebamanyi, kubanga balowooza nti Bannayuganda bo basirusiru bajja kubeerawo babalabe. Twafuna omulwanyi asinga kamera yaffe, kamera zaffe ye mulwanyi gwe tulina asinga. So ne bw'okola otya ne bw'okola otya twongera obajjukiza nti bano abatemu Museveni byateekawo okutemula abantu tubamanyi bulungi era tumanyi ani abatuma era tusitongera obategeeza nti byonna nga mubikoze tayimu egenda kutuuka nga temulina kye mugamba abantu, tayimu egenda kutuuka ng'eggwanga lyonna libategedde, tayimu egenda kutuuka nga muli mu kwebuuza nammwe ekyokuddako banaye nga tumukirina naye nga abatemu bo bagenda mu maaso n'okuba nga bayirimbika mu byambalo by'amagye oluusi n'omunnange bwe batebaasomerera n'ogw'amagye naye olw'okuba nti babanagagattima ag'okutemula mwami Museveni abo bayagala bakozeseza ddala okulaba nga abakozesa ensobi bagende mu maaso n'okutemula abantu. Neetwongera obajjukiza basajja mmwe bantu mmwe nti bye mukola mujja byejjusa. Naawe oli taata olina abaana oyina abaana era otuuka waka ne bagamba kulikayo eddali n'okwata akaveera k'omugaati munnange n'okaleeta n'okawa maama n'okawa ne taata. Naye twongera obajjukiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency Dedicated President of Uganda ngaali wamu ne Bannayuganda era ng'atukutte eggwanga lino ng'alitukutte mu ngalo ze ng'alitambuza ddala bulungi tewakitagenda. Tewali kinene kigenda tujjira tetukireke. Buli kinene ekijja tukiraba era tukiteekako amaanyi gaffe, nekiteekako amaaso gaffe, nekiteekako entegeera yaffe. N'ebino byonna twongera okujjukiza mwami Museveni awamu n'akabinja ke nti byonna ogenda byejjusa. Gw'oyinza olaba nga akikola okikola ku lulwo okikola nti tokyeguya Bannayuganda nti tewakyali kye bakugamba nti era oli w'amaanyi mwami tebukabulwa nga owulira amaanyi. Naye munnange bagamba nti wafiirwa omuzira oluusi waba watono, munnange oluusi ne batugamba nti enjovu efiira watono. Naye ebintu by'oli mu kkola ku Bannayuganda nawe essaawa egenda kutuuka nga naawe oli mu byejjusa, nga naawe oli mu mbiro zaako era nga naawe oli mu byebuuza lwaki nakola nti tayimu ejja kutuuka. Naawe ojja byebuuza nga bw'obibuuza banno, naawe ojja kugamba bannange yenze nakola bino byonna mubinsibako naye ng'ate munnange wabikola. Oligamba ki? Oliyayaanira ani? Bano b'otuma okutta abantu olowooza bo si bazaale nga Bannayuganda b'ogamba batte? Bano be mutuma okutta abaana b'abantu mwe mulowooza bo tebazaalibwa? Bwe mulowooza nti abantu be mutta bkole naye twetunulemu tumanye nti Uganda yaffe ffenna, tumanye nti Bannayuganda be bayinise ku ggwanga lyabwe. People power. NUP. Everywhere. NUP. Bannange mukulikeyo.
mukulikeyo mukulike kubo mwebale kuvuka bulungi bulijomba kama mvuge bulungi lero mbade decent mwebale nyu mwebale yeda nilanja kama mongero kubela sefu kukubo mvuge bulungi mubere balamu babuleche bekwasa ekyo kubiri mubere ne discipline mwebale kubana mpisa tewali alwanye tewali akafuseji nja mwebale nyu mwebale yeda Nozola lero mongeto kulaba nti bana basajja batitizi. Yo. Ensonga lwaki batutya kubanga tuli ku kituufu kubanga tetuyina kisi kyonna. Singa tubadde ne jinja oba ne jambia oba ne mundu bandi badde balina ensonga etukuba amasasi ng'ekkoti ensi yonna tebakwata. Ne kati batutya kubanga kamera z'ensi yonna zitutunuulidde ate bamanyi nti buli gwe bakolako bulabe bajja kisasulira mu mateeka. Yo mukanda wafe nomu bategeza ndi bamukubye sasi kukuguru naye wetubano tugenda mudwaliro kulaba mbera jalimu njagala buli ombu abadde waka mubere begendereza kuba bagala nyo kubafunza ngolyomu muvuge bulungi kubanga bagala nyo bakoisa accident nga muli kuboda babatomere temugwa mumanyi buli omu agende yebaze Katonda olwokuba tukyali balamu atayongera asabe Katonda tusobole okuwangula bana abatemu Mongero kumempisa, mongero kumadisiplini, mongero kumere chokula bilako, ili haba vubu kabo nabo na. Kulasti, lazima tugenda kuangula na chi. Nalo! Olutalo, malwete, tuliambale mwe, tuliambale mwe, tuliambale mwe. Olutalo, malwete, tuliambale mwe, tulizimba muyuga. NUP everywhere NUP Kunga Uganda Kunga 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 Foot Soldier Kunga Kunga Ra bulungi bulijomba kama mvuge bulungi lero mbade decent mwebale nyu mwebale yeda nilanja kama mongero kubela sefu kukubo mvuge bulungi mubere balamu babuleche bekwasa ekyo kubiri mubere ne discipline mwebale kubana mpisa tewali alwanye tewali akafuseji nja mwebale nyu mwebale yeda Nozola lero mongeto kulaba nti bana basajja batitizi. Yo. Ensonga lwaki batutya kubanga tuli ku kituufu kubanga tetuyina kisi kyonna. Singa tubadde ne jinja oba ne jambia oba ne mundu bandi badde balina ensonga etukuba amasasi ng'ekkoti ensi yonna tebakwata. Ne kati batutya kubanga kamera z'ensi yonna zitutunuulidde ate bamanyi nti buli gwe bakolako bulabe bajja kisasulira mu mateeka. Yo mukanda wafe nomu bategeza ndi bamukubye sasi kukuguru naye wetubano tugenda mudwaliro kulaba mbera jalimu njagala buli ombu abadde waka mubere begendereza kuba bagala nyo kubafunza ngolyomu
mufuge bulungi kubanga bagala nyo bakozesa accident nga muli ku boda babatomere temugwamu manyi buli omu agende yebaze Katonda olwokuba tukyali balamu atayongera asabe Katonda tusobole okuwangula bano abatemu mwongere okumempisa mwongere okuma disipulini mwongere okubeera ekyokulabirako eri abavubuka bonna bonna ku lasiti lazima tugenda kuwangula naki olutalo lwete tuliyambale ngule olutalo lwete tuliyambale ngule tulizimba mu Uganda mpya Kirungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine President Mukama waffe akyali n'amaanyi akyali mugumu amaanyi nnyo so mwabatemu mwe bawa ssente okubaako kyemukola abantu mutwongere obajjukiza nti n'eggwanga lya Bannayuganda ate liri ku mitima.